kikole. Ekiri wa. Kaka. Fuba nnyo okaka obwongo bwo okukitegeera n'okukimanya nti osobola. Esebo. Obwongo bwo obubukake okubuyingizaamu endowooza eyo y'okwekkiririzaamu n'ey'okukimanya nti nno gwe oli w'amaanyi osobola. Era osobola okukola ebyo byonna bye weetaaga okubeera ng'okola. Osobola okutuuka ku ekyo ky'oyagala okubeera ng'otuukako. Gwe kaka bukasi bwongo obwo kukiyingiza na kukikkiriza na kukibeera nakyo nga kitambuliramu nga teweebuusabuusa mu bwongo bwo ne mutima gwo nti osobola. Bona akaka obwongo bwo. Bona okaka omutima gwo okwekkiririzaamu. Esebo. N'okubeera nga tokyayina kutya. Kuba okutya okutya okwo olutekkiririzaamu kuneeno kwe kuleeta okutya. Ate okutya kwe kuyensibuko y'obutatuukiriza byonna byonna by'olubirirwa. Kubanga obeera otya okubeerako ne ky'okola. Otya okutwala siteepu esooka. Otya okutwala siteepu endala. Otya okutandika okukola ekintu. Naye bw'obeera wekkiririzaamu ng'omutima gwo muvumu, ng'obwongo bwo buvumu nti nsobola. Amazima ga Katonda mu ggulu ojja kukola, ojja kukikola. Ojja kubaako ne w'otuuka, ojja kubaako n'olugendo lw'otambula. Naye obuzibu obusingira okujja gwe kubanga obwongo bwo buli kaseera ekirimu naye nze nabaaki nze kwekubagizanga kwe kukujjudde mu bwongo nga kwe kujjudde mutima gwo kyekisinga tulemesa kuba ekijjula mu mutima ekijjula ku birowoozo ekijjula mu bwongo obwo era ky'ofulumya era ky'okola. Kakati nsaba gwe nnyaba ali eyo nsaba gwe seba ali eyo bambikako obwongo bwo bukake. Kaka bukake bukasi kubanga tebyobirowoolesa empola ebirayika biganye bukake fuba olabe nti n'obukaka okubeera nga bumanya nti ddala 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 ky'oyagala osobola okikola era osobola okituukako era otekinga steps ezeetaagisa okutandika okulaba nti nno otambula olugendo olwo olw'okutuuka ku biruubirirwabyo bw'obyagala era nga bw'obiraba. Ekyo bw'onookikola n'omala okitegeeza munda mu ggwe nti osobola era obwongo bwo ne bukikukiririzaamu obwongo bwo ne bubikitegeera omutima gwo ne gukitegeera n'ebikolwa byo bigenda kubeera nga bikikola ekinaddirira era gye kinaggweera ng'ofuuse muwanguzi mu ngeri emu oba endala. Nsaba tubukako obwongo tubukako obwongo n'omutima bimanye nti nno ddala bisobola.